kabadde kayisanyo ku Wankanjo olubalula omutanda okusimula emisinde munda mu lubiri abaddukidde wabweru bafudde ku lubiri okugenda ku Bulange abasigadde basiza okwolobya ennyimba. Poliisi y'ebidduka esanze akaseera akazibu olw'abantu abadde badduka ng'ate waliwo n'emmotoka eziyitawo. Ye mmeeya wa Kampala Sendo Salem Mukulu asize okukulira abaddusi ebyokunywa n'alambula obulwa emisinde gino. Eze kuwulira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka w'Obuganda bw'ayogera toddamu kyobalaba nze nga nsubuga nazze wano. Mugombe Lubaga bakulemedde mubaka wa Lubaga South Alozias Mukasa ng'alumu n'omwami wa Kabaka omuluka gw'e Busega. Bano beetodde ebitundu ebyenjawulo okuli Kibumbiro, akatale k'e Busega ne Nateete. Jiri bulungi nnyo tulaba muzeeyi wa kaazi. Paulo Chebi ne Mutebi yasimye abantu bonna abeetaba emisinde. Sanyuse nnyo banna Busega bakoledde wamu omuluka gwa Ssaabasajja gwonna tugudduse ne tugumalayo. Omubaka Mukasa yayozayeza abantu ba Kabaka n'abadduse emisinde n'akuutira abaami okwongera okuba abasale mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Omwami ng'oli mu kifo kineeno buli ndwadde yonna gy'omanyi gy'osobola okusiiga omukyala tuzze kuba mulanga Ssaabasajja Kabaka yalagidde tweddeko tulekera okusiiga abakyala enki zonna endwadde gy'omanyi. N'abakulembeze ba Kyaddondo East nabo badduse emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egigendeddwamu okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Bakulembeddwa omubaka wa Kyaddondo East Mpunyingi Muwada ne bakansala. Olunaku luno tulutwale nga lwa ttendo nnyo nga lwa mukisa kuba baffe naye yasalawo n'asoosowaza abavubuka. Twagala abantu ba Buganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka babeere balamu era tugenda kuziwagira lubeerera. Asiimye Kabaka olw'okubeera omusale mu kulwanyisa endwadde ezitali zimu. Twebaza enteekateeka ennungi Obwakabaka bwa Buganda olw'enteekateeka ennungi era abantu b'e Kyaddondo mbeebaza mwebale nnyo okubeera abawuliza eri Ssaabasajja Kabaka. Ye musajja wa Kabaka ow'emituba ena Kabalagala Christopher Mutyaba akuutira bannabyamizannyo n'abavuka mu ggwanga okubeera abasale mu kulwanyisa akawuka. Twekuuma obulwadde obwo ate tuyamba ababiyina. Okulabula okuliddira Kabalagala mu kusimbula abaddusi mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Kansala w'ekitundu kino eyawadde emijoozi Wasomwanje Muhammad akuliriza abasajja banne okubeera abasale mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Mba musazeewo okukyalirako ku bannaffe ababukatale ab'omu Buulo at least genda n'akapiira. Eyo ekansanga gaba newabigira abakulembeze Makinda abatuuze basimbudde okuva ku ssomero lya KCM okwetula ebyali ebyenjawulo. Bakulembeddwa omubaka w'ekitundu ekyo Derek Kinyiko ne sipiika eggwepule Makinda Charles Lwanga. Bulungi nnyo n'omwezi guno gwenyumirizaamu nnyo okuba mwemina nga amazaalibwa gange. Kale okwongera okubusiima olw'okutegeka okusingira ddala emiramwa egirimu ebyobulamu. Sabo bwa Kabaka mu nkola nga bwesti babenga basaale baveeyo kwali twalaba mu kugema n'era abantu bajja bungi. Yo mmeka wa Lord Mayor Doreen Nyanjula akudde Bannayuganda okwejjamu enjawukana bakulirwa mu kulwanyisa ebizibu ebyanyiga omuli endwadde n'obwavu. Njagala tusigale nga tulwanirira obwa Buganda, njagala tusigala nga tulwanirira obwettoolo era njagala tusigala nga tulwanirira eggwanga lyaffe. Kulaba nti twewala obulwadde obwo obwa siriimu kubanga osanga COVID atwerabizza nti siriimu akola ki gyali. Emisinde gyetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo okuli n'omubaka wa Naka West Gibore Ssunyonyi asaba abavubuka okwekuuma obulwadde obwa Mukenenya. Weewaawo tubisengesera naye tetwerabira nti siriimu akyaliwo abavubuka bane twekuume. Ate akiikirira abavubuka ku lukiiko lwa Buganda Emmengo Israel Kazi bwakubiriza abavubuka mu disitulikiti wa Kiso okwongera okwekuuma akawuka kalwaza Mukenenya. Twetaaga tubeere nga tugoberera Ssaabasajja kye yatugamba obupiira weebuli tugwambale ate era tubeere balamu kuba Ssaabasajja ayagala bantu balamu. Kazi bwabyogedde Senge Business Center abadde asimbula emisinde. Era nja kulaba ng'ekintu tukyongeramu amaanyi tutuusa emyaka gyonna Kabaka bwaligamba tukikome wano. Musanyufu nnyo okwetaba misinde gya Kabaka. Obwakabaka bungi musaayi.